Abantu bakedde kugenda Kabuuma mu ggombolola y'e Makindye mu maka g'omugenzi Munnakatemba Nicholas Ampirwe amanyiddwa ennyo nga Mmese Bontu okumukungubagira omubiri gwe eno gye gwasuze era ku makya wategekeddwawo okusaba nga kukulembeddwamu abooluganda okuli ne Nnamwandu abeebazisa Katonda olw'obulamu bw'omugenzi. Ashili Wanyana muganda wa Nnamwandu ayogedde ku nteekateeka ez'okusiibula omuntu waabwe nga bwe ziyimiridde. Weno we twogerera omugenzi bamututte mu maka ge, bamututte ekitende. Oluvannyuma abakungubazi baweereddwa omukisa okuba eriisa evvannyuma ku mugenzi. Abooluganda abalala balambuludde ku nteekateeka nga bwe zitambudde era omulambo gujjiddwa mu kifo kino ne gutwalibwa mu maka g'omugenzi amalala agasangibwa ekitende ng'eno gye gugenda okugibwa okutwalibwa ku National Theatre enkya okumukungubagira olwazikibwe ku butaka e Lwampala ku bbalaza. Naye ng'omukolo gukyagenda mu maaso kakati tugenda ate ekitende then tuve ekitende enkya tugende ku National Theatre for public viewing olunaku lwonna then gye tunaava ate okwolekera e Lwampala gye tugenda okuziika omuntu waffe. Bano era beebazizza ab'enganda n'emikwano ababeereddewo okuva omuntu waabwe lwe yafa. Abatubeereddewo bukyanga muganda waffe Mmese Nicholas Mpirwe Bontwe atuva ku maaso. Twebaza buli muntu ssekinnoomu mu kiti kye nga tetumenye omu ku omu abatubeereddewo. Ne twebaza ttiimu y'ebweru yasobola okuorganizinga okulabika nti emmere ya muganda waffe ekomawo wano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twebaza eri famire ya mugenzi Nicholas ne tutwala okwebaza okw'enjawulo eri Afande Iga ne Afande Edith. Mmese yafiira mu America mu Desemba omwaka oguwedde nga wano mu ggwanga omulambo gwe gwatuusiddwa mu kiro ekyakeeseza olunaku olw'eggulo. David Sekayombya yakusakidde ekkulire lino ku Lwabukedde TV.